ebiseera bingi olw'okuba ffe tutoolwako butoolwa osobola okutuuka ekiseera n'owulira nga amasannyalaze gakuweddemu olw'okuba nti okuva demands lw'etandika okutuusa lw'ekomekkerera obwetaavu bubeera bungi. Naye tumwebaza oyo yatuwa okuyitibwa kwaffe era yatuyita okuweereza mu ekyo. Tumwebaza olw'okutukuuma n'okutusitula n'okututambuza n'okutugabirira n'okuyimirira naffe. Mwebaza olw'obulamu bwammwe mmwe abali eyo n'ebyo bye musobola okukola bye mutuusaako engalo, era mwebaza olw'ebirungi byonna eby'omubiri n'eby'omwoyo byabatuusaako. Nsaasira nnyo bannaffe abayita mu biseera ebizibu newankubadde nti kati ebiseera bye tulimu okutuusa kaakano si byangu eri abantu abasinga obungi. Kale bw'oba olina ky'olya ne ky'onywa, oba olina w'oteeka oluba ne weebaka, oba oli mulamu weebaze Mukama Katonda. Edda kitaffe yatugambanga nti ebizibu bya bannaffe bali Abayudaaya byali bisatu: okulwala, kulwaza n'okufiisa. Ebizibu ebyo bibeera binene, naye nga bwe tukimanyi nti buli kintu kyonna ekibeerawo mu nsi kibeerawo mu biseera ebyo ye Katonda by'aba ageze. Ffe ng'abakkiriza ebiseera ebisinga tuyigemu, tubeeko kye tujjamu, oba tutawaanemu tubeeko kye tutegeera. Teriiyo kyaleeta nga talina kyagenderedde. Ate olumu n'ennaku gye tubeeramu n'okutawaana kwe tusinkana mu nsi kusinziira ku ebyo bye tuba twagaana okutegeera tukole, oba bye tuba twategeera ne tugaana okukola, oba bye tuba tutannategeera. Singa oba omanyi by'otomanyi ng'otegeera by'otategeera, mu kiseera kino waalibadde toli bw'otyo nga bw'oli. Singa oba otegeera by'oteekwa okutegeera, oba ng'otegeera by'otannategeera, era ng'obikola mu nteekateeka mw'oteekwa okubikolera, era mu butuufu twalibadde tusukkako wano. Naye obulamu Katonda yabutuwa mu mwaka, mu mwezi, mu ddaaza, mu zzooba, mu dimansi, ne mu nzingu, ne mu ssaawa, ne mu ddakiika, ne mu butikitiki, ng'abutupimiddeko mu ddoozi ezo ez'enjawulo. Bw'ova mu katikitiki n'oyingira mu ddakiika, bw'ova mu ddakiika n'oyingira mu ssaawa, bw'ova mu ssaawa n'ogenda mu luzingu oba olunaku, bw'ova mu lunaku n'oyingira mu dimansi, ye wiiki, n'ogenda mu zzooba, omwezi, n'ogenda mu ddaaza, gwe mwaka. Nga bw'oba otambula olugendo oluwanvu ng'ova kuno ogenda Kenya, wabula nga luvannyuma lwa kilomita 5 oba 3 oba 100 bakuteerawo akapande akakulaga obuwanvu bwa kilomita ezisigaddeyo. Abaateeka obupande ku nguudo zino tebaagenderera nnyo kwagala kutubuulira kilomita ze tutambudde, wabula baamanya nti omwana w'omuntu obugumiikiriza bubeera butono. Aba ayagala nnyo ekintu ekitambula era ng'akiraba kigenda mu maaso. Bw'abanga wakutambula kilomita 4, aguma nnyo buli kiseera ng'alabye nti abuzayo 3, kati abuzayo 2. Ne mu nnyonyi bwe batyo bwe bakola. Oluvannyuma lwa kiseera pilot ababuulira obuwanvu we muli, ebbanga lye mwakatambula n'ebbanga lye musigazzaayo okubanga mulandinga ku kisaawe ekiba kiddako gye mugenda okugenda. Bino bikolebwa okwongera okugumya abantu obutakoowa n'obuteetamwa ku kye babeera baliko. Ne mu bulamu bwaffe tuteekwa okubeera n'obubonero obutulaga obuwanvu bw'ebyo bye twakatuukako n'obuwanvu bubulayo okutuuka ku ebyo bye tuba twagala. Ye Katonda obulamu n'alyoka abutuwa mu ddoozi, obubeeremuuko mu ssaawa, obuwuliremuuko mu dimansi,
obuuliremuuko mu zzooba, weepimeepima omanye nti eddaaza lino 2022 liweddeko, w'osobole okwebuuza nkoze eki, lwaki? Kubanga yalowooza era yayagala omuntu abeerekawo ng'akimanyi nti kati akaddiye, kati akula, asobole okutegeera nti ebiseera tebiriiwo, ekiseera kyonna ebibye bitono ajja kuyita mu biseera ebyo ebiriwo. Ekitegeeza nti ekintu kino kimuyamba okwongera okukola ennyo, okwefumiitiriza ennyo, n'okufaayo ennyo okulaba ng'atuukiriza ebyo by'alina okutuukiriza. Kyenva nkubuuza amakya g'olwaleero, olagawa era okola ki? Tulinga bwe tuli olwaleero n'ensi efaanana nga bwe tufaanana olw'ebikolwa byaffe n'endowooza zaffe. Bwe weetegereza okwetooloola wonna, tunuulira abantu bwe muli awo era bwe mubeera awo, olabe endowooza yaabwe n'ebikolwa byabwe, tebikyasobola kutereeza awo we muli. Lwaki? Kubanga tekyali muntu nnyo abeera awo n'atunula kusukka bigere bye na byetaavu bya mwoyo gwe oba byetaavu bya mubiri gwe. Kale tuteekwa okumanya nti tuweereddwa ebiseera bino, tuweereddwa emyezi gino, emyaka gino, obudde buno butuweereddwa ffe ab'omulembe guno okubaako ebibuuzo bye twebuuza, ate tubiddemu ku lwabo abaana b'abaana oba abazzukulu b'abazzukulu baffe. Bwe tutakikola, obulamu obwabwe buliba bwa kyanisi, bwa kuteeba buteebi. Naye olw'okuba nti ensi ziriba zikyuka, ate nga mu kiseera kino buli kiseera ensi wabeerawo abantu abakola enteekateeka n'okweteekateeka, bo abo be mutateeseteese era abatalisobola kweteekateeka tebalisobola kubeera mu nsi eno beeyagaliremu. Kale obuvunaanyizibwa bwaffe olwaleero okubaako bye tutunuulira ebizibu, bye tusalawo ebitali byangu bikolebwe, si lwakuba nti byangu, naye nga tukimanyi nti eryo lyokka lyekkubo eritutuusa ku bye twagala. Amakya g'olwaleero njagala twefumiitirize ku kigambo kimu: be fruitful. Kye kiragiro ekikulu ky'endowooza, ng'oggyeko ebiragiro bingi nnyo mu byawandiikibwa ebyasooka byonna. Ekiragiro ekikulu ekimu ku byasookera ddala ekyaweebwa omuntu, the man, baamugamba be fruitful. Be fruitful kitegeeza bala ebibala. Naye bwe tugenda mu filosofe w'ebigambo oba n'ebyo bye tuba tuwulidde, tumanya nti omuntu akutuma okubala ebibala, enkoto w'obwongo bwe ateekwa okuba ng'akimanyi nti muggwe mulimu ensigo. Ekitegeeza nti muggwe ensigo eyo ekwesa ebibala erina okuggyibwayo, esimbibwe, efukirirwe, erabirirwe, ekuumibwe okutuusa lwekula n'efuuka omuti omunene osobole okubala ebibala mu nsi eno. Twatondebwa okubala ebibala, tuzze tukiddamu nti ensi tekunoonya lwakuba wazaalibwa, ensi tekunoonya lwakuba oli mulamu, ensi tekunoonya lwakuba wasoma, ensi tekunoonya lwakuba okkiririza mu kino. Ensi eteekwa okukunoonya kubanga muggwe mulimu ebibala byebeenoonya. Ne bw'oba muyizi olwaleero ng'otudde awaka mwawummudde, ensi tegenda kukunoonya lwakuba olina certificate ya senior 6 oba olina certificate ya degree ekuwa degree mu university. Nedda, ensi egenda kukunoonya kubanga kuggwe kuliko ebibala ensi byeba yeetaaga. Njagala omanye ekintu kimu, nti nga ffe bwe tweyagaliza, bwe tuli selfish, n'ensi eno gye tulimu eri selfish, yeeyagaliza. Kyeva enoonya abo bokka abalina ebibala ebirye ate ku bwereere. Kati obulamu buzibu. Waliwo akyasobola okutambula ng'afuna buli kyayagala mu bulamu buno obuzibu, naye ate waliwo n'atakyasobola. Naye ate okuviira ddala mu butonzi eri gye twatandikira, Katonda tatondangako kibala kya sizoni nti ekibala kino sizoni eno bakirya, sizoni eri bw'otuuka mu eri sizoni tebakirya. Ebibala bye yatonda bibeera biriibwa mu buli kiseera we bibeereddewo. Bwe liba paapaali liriibwa okuva Gatonnya okutuusa Ntenvu, January paka December.
buli kibala kirina tekibaako komo tekibaako na biseera na ddiro kyetaagwa mu katale buli kiseera mu katale kibeera kyetaagwa bwe bagamba be fruitful baba batutuma okutegeera ekyo kye tuli munda mu ffe tukimeze tukiwe ensi tubale ebibala ensi eryoka etunoonye ng'era nammwe bwe mukeera ku makya buli lwa mukaaga n'obanga olinze program manya ky'olimanya omulimu gwo ffenna tuli selfish olw'ensonga naawe nga bw'obeera eyo oba ogirinze toyagala kumanya dimansi yange yabadde etya kiki kyempitamu nfaanana ntya ndi mu mbeera ki gwe kyoyagala okumanya yazze n'akola kyateekwa okukola ekibuuzo abalala nga bakola kye bateekwa okukola gwe okola ky'oteekwa okukola otuukiriza by'oteekwa okutuukiriza programu eno njiwadde nnyo abaana abakomyewo mu luwummula era mbasaba mu abazadde abali eyo abaana mubakuumire ku programu zino balabe terefayina naawe osobola okuva ku lwakazooba paka ku lwannagawonye ono John bimutawaanya okuva ku lwa balaza paka olwokutaano abaana balabe terefayina amawulire ageesigika babeeko ekintu ekyo ekimu kye bajjamu abaana balina smartphones bagende ku YouTube bateekemu videos zino John nga bwazikwata bazirabe buli lunaku abeeko kyasoma ensi tekyalina budde bw'atayiga kati ensi egenda kumukuba mulwane ku baana mulwane ku musaayi gyammwe gye muzadde ne muleeta mu nsi eno mulwane ku baana kubanga mu nsi temuliimu kintu kirala kikulu kisinga abo Katonda bakuwadde mu nsi teriiyo era byonna ebiba bikolwa n'ebiruubirirwa kwe kulaba ng'oyagala obulamu bwabwe bubeere bulungi tekijja kukuyamba kubasomesa busomesa mu masomero nga tobasomesa mu nsi kufuna magezi ga nsi amagezi g'ensi ge gawa omusingi ag'essomero ne gasobola okusitula omuntu okumutuusa waayagadde wano situddeewo lwa bitabo so newankubadde mbisomye era nkyabisoma wano situddeewo lwakuba nagenda mu ssettendekero ntuddewo olw'empisa z'ensi ennono z'ensi ze nafuna mu nsi okuviira ddala mu bakadde bange nga nkula okutuusa olwaleero ze zikulera n'omanya bwe bakola n'abantu bwe batambula n'abantu n'omanya bwe bakuuma ekyo Katonda ky'abakuwadde n'omanya ebintu bingi ne bw'otambula n'abantu abalala ebyo tubiyiga okuva gye twakulira abazadde okusoma kirungi n'okwogeza abaana Olungereza kirungi kubanga ennaku zino tulowooza nti okufuula Olungereza kikulu ebyo byonna birungi n'okwogera ennimi endala kirungi naye okubanga oyogera ennimi endala naye nga tolina buvo tomanyi gy'ova tomanyi wooli tomanyi gy'odda tolina mpisa tosobola kubeereka naawe byonna by'oba olina biba tebirina makulu nsaba mu luwummula luno mufube abaana balina smartphones balina access ku bintu bingi bibalaba bye mutamanyi mubakubirize bagende ku YouTube balekemu Simon Ssenkaayi Foundation buli lunaku abeeko video emu gy'alaba ate omubuuza ebibuuzo njagala okwebaza nasanga abayizi ba Trinity College na Bingo baana bankuba za mbogo neewuunya okuŋŋamba nti omu ku bo simujjukira nali nnyo ba ssentebe waabwe nti kitaawe abateerako radio ne bawuliriza programs zino kwegamba kyanzizaamu nnyo amaanyi okulaba nti abaana abato basobola okubaako ebintu bye bajja mu bintu bye twogera n'olaba nga bifudde obulamu bwera bibukyusizza kubanga ku nkomero y'obulamu teri nnyo kyamaanyi kye tunoonya wabula okubeera abantu abaagasa mu nsi eno teri muntu yabeeramu mu nsi nga yajja okwegasa kyova olaba edduuka kuwogula si lya kitaawo oluguudo mwoyita jjajjawo si yaluzimba emmotoka mwotambulira takisi eyo si yeewammwe engoye z'oyambadde wazigula ku mulala buli kintu kyonna kye tukozesa mu bulamu tukijja ku bantu balala akabonero akatutegeeza nti okubaawo kwaffe kulina kugasa balala newankubadde ensi eyongera okufa nti abaagala okwegasa buli lunaku beeyongera
naye ensi tunaagirya yonna, twalagirwa okugirya. Gwe okikakasa byonna onoobirya, obipanze mu nnyumba, ku akawunti obipanze, mu mmotoka mwebiri, mu nsawo mwebiri, olaga nabyo wa era obitwala wa? Nze ndowooza nti gassa bw'oba Katonda akuwadde obusobozi, bw'aba Katonda akusitudde n'abaako waakuteeka, gassa. Tomanyi kijja, toyinza kumanya kiddako, toyinza kumanya kiribaawo. Ebyo ebiseera Katonda yabitukweka okuggyako abo be yawa ekisa, abasobola okuvvuunula obubonero bw'ensi obubeerawo mu biseera ebyo, ne bulyoka bulanga ekyo ekijja, kubanga omwana w'omuntu ayagala nekimala kumutuukako. Mwe muva n'enjogera nti ebyafaayo byeddamu, ebyafaayo tebyeddamu, wabula buli mulembe ogubaawo gulowooza tigubeera n'obusobozi okuvvuunuka ensobi zaaguli. Ensi tetwatondebwa kukolerera kuyiga bali bye baasobya ffe tubitereeze tusobole okubeerawo. Nedda, twatondebwa kukola kituufu. Oba oli mu mulembe ki, oba oli mu mulembe ki, olina kubuuza kino kyenkola kye kituufu. Bwe kiba kye kituufu ky'oba okola. Naye gwe oyinza okulowooza nti oli ayina ensobi ze yakola, gw'ojja kuzinyweza, gw'osobole okuyitawo. Tosobola. Ensi erina empagi zaayo ezitakyuka. Ne bwe wayita emyaka emeka, erina empagi zaayo ezitakyuka, ezitagulirirwa, ezitasasulwa, ezitakyusibwa, nga ziteekwa kukukuba singa oba ozimenye. Kyenva mbasaba buli muntu waali yeebuuze, kiki kyendi, kiki kyendimu olwaleero, kikyenfuuka. Be fruitful kitegeeza kufuuka. Ofuuka okuva mu ki? Transformation. Zino programs zetukola manya kyoli manya omulimu gwo, tuba tutunulira transformation. Formation kya munda, okukyusa omuntu afuuke okuva wano wabadde adde wano waali, naye ng'ate ali mu kifo kimu. Otudde mu takisi y'emu, programu mwekukwatidde, naye nga twagala tukutambuze ofulume takisi eyo newankubadde mw'okyatudde, obeeko ekintu ekirala ky'ofuuka nga kitandikidde kuva mu ggwe. Njagala weebuuza amakya g'olwaleero okedde okuddayo okugenda, naye ki ekyovaako, ki ekimera okuva mu ggwe, kiki kyomeza munda mu ggwe, kiki ekyo ekigenda okubala ebibala kireete abantu abalala. Ku nkomero y'obulamu ekyo ge makulu g'obulamu. Ensi tuteekwa okugirya kituufu, tuteekwa okugyeyagaliramu kituufu, naye ku nkomero ya byonna amakulu gwe mugaso gwo eri abo abakwetoolodde n'ensi ekwetoolodde. Tetusobola kulowooza nti ffe tujja kubeerawo bubeezi nga buli kintu tutwala butwazi. Natural forces, amateeka amatonde ag'obuyinza gagenda kutulamula. Bwe gatulamula, gagenda kutulamula bubi nnyo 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 nnyo. Be fruitful. Ogenda kubala ki mu dimansi eno gye tumaliriza n'etandika, mu zzooba lino eryamuwakanya lye tulimu? Ogenda kubala ki? Ogenda kufuuka ki? Kubanga ekyo kye twatondebwa okubeera. Ekyo nga tutegedde ekyo, era gwe mulamu omukulu kwe twazimbira omusingi gwa programu eno manya kyoli manya omulimu gwo. Manya kyoli manya omulimu gwo, nga tukkiriza nti oyo ategedde kyali, oyo ategedde ekimukwatako, aba ategedde omulimu gwe mu nsi. Buli lw'otegeera kyoli, oba otegedde bizinensi yo mu nsi, buli lw'otegeera kyoli oba otegedde lwaki oli mulamu, lwaki ossa. Buli lw'otegeera kyoli oba ozudde endaga kkubo ey'obulamu bwo, ozuuka ku makya ng'omanyi ekyokukola, omanyi w'oteekwa okudda, omanyi gwe weetaaga, omanyi w'oteekwa okubeera, oteekwa okuba ng'omanyi w'oteekwa okubeera, gw'oteekwa okubeera naye, ky'oteekwa okukola naye, naddi lw'oteekwa okukikola. Ebyo tosobola kubimanya okuggyako ng'otegedde ekyo ky'oli, kubanga ekyo ky'oli ye bizinensi y'oku nsi. Bw'oba watondebwa kuyimba, eyo ye bizinensi y'oku nsi. Ogenda kukola bivvulu, ogenda kufulumya nnyimba, ogenda kufulumya ntambi, naye nga by'oyimba bikwata era ne bikyusa obulamu bw'abalala.
Njagala okubeebaza nno mmwe abakeera ku programu eno. Manya kyoli, manya omulimu gwo. Njagala okubaagaliza ekisa kya Katonda n'okubeetondera dimansi eri obutajja okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwange. Neebaza abo abatini abaatubuuza kiki. Waliwo n'abatulondodde nno mu dimansi eno ssebo ne batunoonya okutuusa lwe batutuuseeko. Mbeebaza. Bw'ebanga programu eno ekugasa era ng'erina kyekukolera, toyina nnyo kyamaanyi ky'osobola kutukolera ne Yowaana ono. Ekyamaanyi ky'osobola okukola naawe kwe kutandika okugasa awo wooli n'obaako ky'ogasa.